eggulo twakulaze emboozi y'omwana w'emyaka ena Makin Kayijuka eyasaliddwako mutwe ku kyalo Nkandwa mu ggombolola y'e Kibalinga mu disitulikiti y'e Mubende. Omulambo gwe ne gusangibwa mu musiri gwa kasooli. Bwe yatuuse eno n'asanga abaana nga bali mu kuzannya n'abayita nti mujye mbabuulire ne batuuka ewaabwe n'atuma bakulu kuko n'abatuma mugende mundeetere gundi ebyokulya ne bagenda. Bwe bagenze kukomawo ne basanga yamuse n'omulala nga tebaliiwo. Maama w'omwana ono yategeezezza nga bwe yabadde amulesa waka ne banne nga kiteeberezebwa nti omutemu we yamusanze okumutta. Abatuuze baliko omuvubuka Kennedy Aine Mbabazi ow'emyaka 15 gwe basonzeemu olunwe nti yandiba ng'alina ky'amanyi ku ttemu lino. Namulabye ng'ayitako ne pikipiki ng'atamide nga bagituddeko babiri kati bwe batuuse n'atuukawo wagula okukubo kumpi n'essomero n'addayo mu senta kati mu kukomawo n'atuuka waka n'asanga kana keyase nga kali ne muganda we n'agamba muganda we ti gendo ndeetera amayuni kati mukumulimbalimba ti gendo leeta amayuni n'alimba kana nti jangu ngende nkuwe ku kasooli. Okuva eggulo abatuuze bali mu muyiggo gw'omuvubuka ono okutuusa lwe bamuguddeko nga yeekukumye mu nnyumba emu okuliraana essomero li Bethel Infant Primary School gye bamukukunudde ne bamukuba okutuusa lwe yasize ogw'enkomerero. Nsanze mu nnyumba ne bakola kini ngali mugwagulu mu nnyumba mbu ne bamuwanulayo nga yina n'akambe akambe ne bakamugyako mbu ne bakasula ne bamukwata kwe kumutta. Abatuuze bagamba nti omuvubuka ono abadde akozesa ebiragalalagala. Walole okyayenda kukozesa ebiragalalagala ebirashigisha obwonko warakyendezaho okuba nk'ogu mwana ki yakora kyamuhikaho mukulebera nijyo yaraleremu buli kimwe kyona enjaga akajani buli kimwe kyona kwegamba yarabikozesa munongo. Abayizi ku ssomero li Bethel olunaku olwaleero tebalusomye nga balagiddwa okudda waka okubataasa ekikangibwa kino. Obadde waliwo akasasamalo abaana nga bagenda otulemu okontrolinga ati n'ekirala finga essomero omwana gwe basiguru abadde muyizi waffe ng'ali mu kibiina kya ttoopu nga omulambo gw'omugenzi tuguggyewo tugututte mu mochari eye Mubende okugwekebejja nga okunoonyeza kukyagenda mu maaso. Wadde ng'ebikolwa eby'okutwalira amateeka mu ngalo bizze bivumirirwa abantu bangi beefuula bannampulira zibi. Babra Nareso agafeeyo ku Spark TV.